Enkola y'okwewola ssente mu banka ezitasaba Magoba kigambibwa nti ky'ekintu kyokka ekiyinza okuza ebyenfuna by'eggwanga engulu. Wabula nga bannabyanfuna bagamba nti emisolo emingi egibinikibwa bizinensi ky'ekiziremesa ne zitaweza na mwaka nga zaakatandikibwawo. Saka eno Sheikh Yunus Kamogaji aguddewo olwaliro ku kizimbe kya Hamu wano mu Kampala. Yagendereddwamu okukulaakulanya abantu era ng'ategeezezza nti byonna babikoze okulungamya abakkiriza mu ddiini nga kye babadde babuzaayo kwe kubongera n'obukodyo mu byenfuna. Yangu nyo kukunga amantu wali mkulembeze elana evi tunobidia evi uera na yenga chuba teke kende cho chiri uwa ketumade chukutura mtu mtu mkulembe laba uba teke kende chi nyefe sikuwe wana suwaso kanteke kaa bantu muzikiriza akidata basara mizikiti vude nyingama kia a Kutugende mbiyo kula kurana. Mwamu nye wa siramu. Yemi ni mtuwa kwa gayaramu. Sabite wede Sheikh Kamoga yagula wechi tebeche masaka. Nga wanagude ocha akubili la wano wakubilidiza na haba ntoko yongelo kujetanila. Basobolo kugule migabo sako nukwe kula kulanya. Nakati ulutaro liwa. Wakuwanyisa. Buwavu na bugayavu. Abale wale wameka. Omamita bugayavu. Umaraba mita buwavu. Je, ukura ganine ofisi ya fili. Nehami ya njini. Ati bulaba abantunga bagara kuwa yamba. Habubo soko kuyamba. Singa wena jale gante haji, jaga leo milioni bili. Omukugu mu byenfuna ranga ya kulire tabiri ya sako linosubu wembo kasure. Agama ntiba na Uganda baino obusobozo kuyimiriza o business zaabo wabule ekibalemesa gy'emisolo egibabinikibwa. Sako na Magoba agali wa guru bank endala ze gabasaba chagama ntibye ebimu kubibaguza o sako ngene tasaba Magoba. Nezi muziflo binze basonga sibadde azisa mu areas wezita ina kuita na areas of bank. Conventional sako zibadde ongela zitambo. Conventional part of it ngetambula nengo obuzibu bonna kwa interest rate. Interest rate ni benefiting aside yemu. Esawa zino economy jetutambulia mu ya kwewalula. Abakula ebintu tebalina ssente n'abatunda bataksingibwa kinene. Ono alambuludde ku mbeera y'obukwakkulizo mwe bagabira ebbanja lino eritaliiko Magoba. Era n'alambulula ku bintu eby'enjawulo ebirala ssaka eno byegenda okuyamba mu bannayuganda. Lwaki tugamba nti tugabana ki? Tugabana Magoba. Kitegeeza nti waliwo akaseera okubeera nga Magoba tigakoze ki? Ekyokusenga ofuna membership ne Nakasero Muslim Community Foundation Sacco. Funa service, money savings and credit extension. But you have a credit extension. You have a member. You have a member. Na have member. Na have a membership. Na have a member. Mujufu. Have a member. I have a one credit extension. I have a saving bank. I have a Ofunya obuzibu mwana alwadde, mchala alwadde, umami alwadde, mchala tewamu kutee kwa bagami, umuku watako tuwagala kakade. Jamu kwa ofisi. Tegela ulunji, wajia kwa ofisi, ila tutamulia msharia. Enkole ne yakazi wako Islamic Banking. Yemu kuziambi ya mawanga ganagwa danga bungerezo kukuze byenfuna byalyo. Ereba deta nilwa nyo kweto Lorenzio na obulanga mugwanga wanebade tekoze sebuwa. Ibrahim Sebunya. Delta TV ya Masukurum. The only solution to Uganda's current situation now is Islamic Bank.